Obusolo gye babutta gye weeyunira ettooke eddene mu ggwaatiro ate era gye babuyigga gye weeyuna gonja omunene mu ssogolero. Mwana wattu era balugera nti obusolo gye babutta gye bweyuna omummondo omunene gukulira mu lusalosalo. Kale nno obusolo bwakuno tebufa ate omutego awutega gumu n'ogamba nti kati bunaafa butya akateyanira kafa omutego basebo ne bannyabo era yalirira olusereseeto omanya nti ateekateeka okufuna olugenzi weewaawo kunyinimu kwentudde aba abaguliza nti abange mu butuufu guno gwe twenyigidemu tegubeeregwa namwabukira busa. Nze Musibbosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyogovu atalina mazzi talya ndisaaba kubanga ndi mwana wabambejja omukenfu mu lulimi lwa Ssaabasajja olulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Kaluboomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Muganda wange Kkiriza Joel yabuuzizza n'agamba nti ebigambo bino bifaanagana amakulu. Ebigambo bino kuliko okwegugunga n'okwekalakaasa. Kakati ebigambo ebyo nno nabiwandiika mu kitabo Olulasangeeyo. Okwatibwa bukwatibwa mukisa okuba nti nno nzizeemu n'embikusomesa oba n'embinnyonnyola kubanga ebigambo bye nawandiika mu kitabo Olulasangeeyo oli bw'abimbuuza nkona ne mugamba noonya ekitabo Olulasangeeyo. Abantu abamu bagayaavu nga kyannyanja kisula mu mazzi naye kivaamu kiwunya n'ogamba lwaki kikola bwe kityo. Abamu sira bugayaavu, abamu banyoomi tebaagala bwagazi banyooma olulimi lwabwe. Kakati muganda wange Joel sigamba gwe naye ngamba abantu abalala bonna bakulabireko babeere nga bafaayo nnyo okumanya naye ekitabo Olulasangeeyo nakiwandiikira mmwe mukigule ate namwe muwagire olulimi lwammwe. Kakati kino kyenjogerako okwegugunga kyekyandibadde ekigambo ekituufu ensangi zino kimwandikozesezza. Bannamawulire bakola ensobi bagamba nti poliisi yakubye tiyagasi mu bantu nga beekalakaasa. Okwekalakaasa nazzi kuno nga tebakyogera mu lujjudde lw'abantu kigambo kya mu kisenge. Okwekalakaasa kirina amakulu agawerako ate gonna geekuusa ku kisenge. Agasooka kitegeeza ekikolwa kya muzzukulu wa Walusimbi gwe mutegedde obulungi ennyo okukyuka mu mbeera. Ekyo nkirese munde ku ŋŋunda sijja kusima kuba wano wenjogerera waliwo abaana abato abandaba era nabo bagoberera ate baagala okuyiga naye abakulu mulowoolereze era mukitegeere. Era okwekalakaasa ekikolwa ky'abafumbo kibabeerako nga bali mu kisengekero ewasengekerwa ensonga. Ekyo nakyo tukiyita okwekalakaasa. Kakati munnamawulire agamba mbu simanyanga poliisi yabakubyemu amasasi nga beekalakaasa tereeza olulimi Oluganda. Bannamawulire ate abamu abatamanyi lulimi Luganda be basinze okwegiyisiza mu lulimi batyo nga balwonoona era nga balutyoboola. Kakati ate okwegugunga kitegeerekeka kubanga edda bakozesanga nnyo ekigambo okwegugunga nti baba bakubyemu omukka ogwo balagala oba tiyagasi nga beegugunga so si nga beekalakaasa. Kati enjawulo yaabyo tebifaanagana, bya njawulo. Newankubadde ekigambo okwegugunga era waliwo we bakikozesa nga bategeeza okukyankalana kw'olubuto nti olubuto lunneegugunga. Oyinza okulya ebintu ebitakwatagana olubuto ne lukubagana nakabanda bagamba nti olubuto lukwegugunga. Olwo Luganda. Nkomyeko awo kale Ssaabasajja Kabaka awangaale.